Tubaniza ku page yaffe na the Eye of Entebbe. Eye of Entebbe tulina programs nyingi nnyo, tulinamu urban farming, tulinamu inspire heart, tulinamu motivation speech, tulinamu the iTalk show ngeno gye tulimu olwaleero, the iTalk show. iTalk show tukyaza abantu bangi nnyo ab'enjawulo, tukyaza businessman, tukyaza bannabyabufuzi, tukyaza abantu ab'ebyenjawulo, ab'ebiti ebyenjawulo. Era nga nkusaba nti likinga page yaffe gifollowing. Ku Sunday tubawo ne worship corner. Era nga nkusaba nti kunga abanno bajje balakinga page yaffe eno ku YouTube, ku Twitter, ku Facebook ne ku Instagram. Omugenyi wange kamuwa omukisa ogweyanjula kubanga kyemmanyi mumulindidde, muli awo mumulindiridde, kamuwa omukisa ogweyanjula ababuulire yani n'ebirala yeeyongere. Njagala okubeebaza mwe abakulu abamanejenga Eye of Entebbe kubanga programs zammwe zimpoomedde nnyo, zempulidde nendo zesinza ate okunkomako yeeyo gye mugambye Nawomba Kyakula. Ndowooza nti okutuuka ku muntu omuwa emmere oba omuwadde emisinde okuba watandika kuba ekisookerwako mu bulamu bwaffe emmere. Omuntu bw'omuwa emmere asobola n'okwenoonyeza kyayambala. N'olwekyo njagala abatulaba bawagire nnyo programu eno Nawomba Kyakula. Eyo yo bannange buli afisizza koofisizza kawe Eye of Entebbe bagende bakawe oyo atakalina, oba kibayi kya muwogo oba kiro ya kawunga oba kiro ya sukaali n'ebiringanga ebyo. Kakati naatenze ekyo kinsingidde okweyanjula kati kanneeyanjule. Nze Daniel Okuteesa Waddimba agomanya gange ndi wano ekawafu wensinziira mu Katabi Town Council. Kakati njagala nyanjule byenkola. Olumu tulowooza nti byokola ye ggwe, naye ate ggwe obeera ggwe kati n'ofuna byokola. Kyemudde nsoosa amanya gange naye nga ndi musajja mufumbo okumala emyaka 25, nina abaana 3 era mbeera muno mu kawafu, ekkanisa eno mweri ate era n'amaka ge gali mu kawafu. Najja Entebbe mu 95 naye najjanga muvubuka kubanga kati ngenda kuweza buweza emyaka 5, najja nina emyaka 25. Kitegeeza mmaze mu Ntebbe emyaka egyo, kati Ntebbe mutegeera bulungi. Naye nga nina obuweereza bwe bayita Bethel World Outreach Missions International. Tutandika amakanisa gayitibwa Bethel Freedom Tabernacle Churches era tugayina mu Uganda wano tuli ekawafu kye kitebe kyaffe. Ate era nina ekitongole bakiyita Masandis Uganda. Masandis Uganda eyamba abaana okusoma, abaana abo abava mu families enjavu. Masandis Uganda egenda mu makomera nebudaabuda abantu abo abasibiddwa, abamu bazza emisango abamu tebazza misango naye bonna bagwana okubudwabudibwa. Tuyamba bannamwandu, tuliisa abakadde ne tugezaako n'okubajjanjaba bwetubanga tusobodde. Tukyafuna bufunyi omusinde ogwa ddala mu byensimbi naye tekitugaana kukola, tukyakolera ku level kwe tusobola okukolera. Tujja kutuuka ekiseera tubuutikire Uganda ate tugisukulume tugende n'awalala. Okwolesebwa kuno kunene okwa Masandis Uganda okulaga ekisa nga tukozesa emikono gyaffe, nga tukwata bye tulinawo ne tubiwa abatabirina. Kyetugamba Masandis era tulina essomero liri Mpigi. Empigi eyo nno nnundirayo ne mukyala wange, tukolera ebintu ebirala bingi nnyo era twagala okwebaza Mukama olw'omukisa gwatuwadde. Naye ate mu Katabi Town Council nze kansala w'ekyalo kino. Ekyalo kino kawafu kyafuna omukisa juuzi ne bannonda okubeera kansala waabwe. Era nze mbakiikira ku Katabi Town Council. Naye si ekyo kyokka, meeya yandabamu obusobozi n'anfuula secretary oba minisita ow'ebyenjigiriza, ow'ebyobulamu n'ebyemizannyo. Ekyo nno nakyo kinene era kigenda kugasa nnyo. Katabi Town Council tegenda kusigala kyekimu. Meeya atunula wala, executive etunula wala, bakansala bakabi. Kakati Katabi Town Council tesobola kusigala kyekimu. Njagala okusaasira bannayuganda olwa COVID-19. COVID-19 kubadde kusoomozebwa kunene naddala nga kutusanze mu economy eteringaga nnyo nga bannaffe mawanga gali agaakula edda, kubanga bo babadde bafuna n'ensimbi kumpi buli wiiki. Naddala mu mawanga nga Amerika kubanga ndi mutambuze ngenda mu mawanga ag'enjawulo, amawanga nga Bungereza babadde balina bwe bayambibwako mu byensimbi okuyita mu COVID
naye ate ffe kibadde kika ng'Afrika banga Uganda amawanga mangi akyo ate nga Uganda egasinga kale kyekyennaku nti ate Uganda bwe baako eggwanga lyesinga kakati oba lyo lifaanana litya naye Uganda yaffe Mukama yagiwa emmere singa covid asanze tetulina mmere nga tusobola okugula enkota y'ettooke 15,000 eza Uganda abantu no bandifudde bangi enjala naye twebaza Mukama eyateekateeka Uganda ate n'abakulembeze baffe kyekyokulima covid agenza okujja nga bakikubirizza nnyo bannayuganda pulezidenti n'abakulembeze abalala ekyo kyo baali bakiremerako awatali mmere nga waliwo obwavu nga waliwo omuggalo wandiwulidde embaga abantu bandifudde nnyo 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 nnyo. Okay. Chama kansala ate pastor ate bishop wampulidde nti Bethel ina amatabi mangi ina amatabi mangi kati bwempita bishop waliwo ekibiina ky'abalokole National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches nze National PRO kakati olumu abantu bambuze ebyo n'obikola ddi obikola otya offices nyingi nnyo nze kyenzikiriza nti omuntu yenna bw'aba tali bize tawulira kukkuta mu ye okukkuta tekujja lwa nsimbi n'ebirala okukkuta kujja lwa kugasa omuntu yenna bw'aba agasa yeebaka mukufu kubanga abagasa exactly mpulira ndi satisfied era amagezi gempa bannayuganda bw'oba oyagala okumatira mu bulamu bwo gasa. Okay, bishop ate kansala waffe Wadimba Daniel Wadimba olunaku lwa tuli wano nga twali twagala okwogera ku ntebe ntebe tugenda kufuuka city naye ate munnantebe ayinza okubuuza nti nganyirwawo nga munnantebe oba biki byenyinza okufuna nga tufuuse city Katabi Town Council eyingidde mu city nze nfunyewo kifo kyange mbadde chairman oba mayor wa division kigenze mbadde musawo ze nkulira gundi eno kati munnantebe ayinza okwagala omutangazaamu nti agenda okuyingira mu kintu ekyo ng'akitegeera naye nga sinagenda ku ntebe okufuuka ekibuga n'okuba nti bannantebe tunaaganyulwa tutya njagala mbulyeko ku bannayuganda okusoomooza kwa covid nze kwantuma ki kubanga mu kusoomozebwa okujja mu bulamu bwaffe tuteekwa okuzuula bwe tugasa mu kusoomozebwa okwo kati covid bwajja nze ekirooto kyange ne kituukirizibwa ekyokusiima abantu abakola mu kitongole ky'ebyobulamu era ennaku 42 ezo ze mubaddemu ez'omuggalo nga muli waka nze nzimaze ndi mu kkubo nga ntambula mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo okusiima abantu abakola mu kitongole eky'ebyobulamu omuntu atera gamba nti abasawo naye bwe tugamba ekitongole ky'ebyobulamu kirimu ba players bangi nnyo kirimu abantu abavuga ambulance ali mu byabulamu kirimu abantu abakola mu mawanika abajja emirambo mu ward ne bagiteeka mu ggwanika mwene mugino nayo abo nabo bakola mu kitongole kya byabulamu kirimu abantu abalina clinics mu communities zaffe ng'ekawafu n'awalala abo nabo bali mu kitongole kya byabulamu kirimu abantu abali mu zifamasi kirimu ate bw'ogenda mu malwaliro n'oyogera kubakola mu theatre abalongoosa abalwadde n'oyogera kubakola mu covid wards n'oyogera kubakola mu emergency sections ez'amalwaliro abo bonna bw'obagatta wamu bonna njagala okijjukirenga nti bakola mu kitongole kya byabulamu kakati waliwo certificate gye nafuna gye mbadde nkozesa nga ŋŋenda mbagabira mbadde mu east mbadde mu west mbadde mu north mbadde mu central kati ennaku zino weekend eno ŋŋenda genda Gomba nze nva Gomba gye banzaala ku kaalo ke bayita Mpenja njagadde basembyayo nga nkigenderedde gye mba nsinga okunnyikiza era ŋŋenda nakukyalako mu ddwaliro maama mwe yakolanga ng'omuzaalisa maama wange yali musawo yazaalisanga bakyala naye ate mu kampeyini eno njagala okugamba bannayuganda nti omuntu oyo akola mu kitongole ky'ebyobulamu alinaanyaawo w'obeera nkusaba omusseemu ekitiibwa nkusaba ogenda omwebaze oba omutwalira nkoko oba omutwalira ttooke oba omutwalira bigambo ebigambo ebigamba mwebale kutubeererawo
katulaba ffe tuli ku social distancing gye tuve tujjako mask naye mask eno tebeereka nayo essaawa 3 essaawa 2 essaawa 1 nga togijjeeko abasawo baziteekako ne bazijjako kulya abasawo abamu mu covid wano babadde tebadda nawaka nga basigalayo mu malwaliro baleme kutwala covid eri abaana baabwe n'abantu ba bulijjo n'abantu b'eŋŋanda zaabwe n'olwekyo njagala okusiima ennyo abantu mwenna abatubeereddewo mu kitongole kino eky'ebyobulamu era ndi mu kunoonya mpenda wentuukira ku President Museveni musabe olunaku lumu buli mwaka nga Uganda eyimirira ne ssekitiibwa mu bantu abakola mu kitongole ky'ebyobulamu President abantu bano abatwaleko ekkololo nga batutteyo bokka tugambe nti omuntu akyasinze okuvuga ambulance mu Uganda agivugidde emyaka 3 bamuwa omudaala tugambe nti mu ba medical doctors ani akyasinze okubeeramu senior nga ye emyaka 4 abadde aweereza bannayuganda yagaana okuddukira Iraq yagaana okuddukira mu Amerika n'asigala wano tugambe nti omuzaalisa akyasinze okuzaalisa abakyala mu Uganda nti akazaalisa abakyala 13,000 lwaki tafuna mudaali tuyiteyo abantu bano abaawummula gye bali nga basawo bali eyo baawummula bali mu busiisira they are languishing in pain for not being appreciated baveeyo omunene abagattireko n'amabaasa akwate ku ssente zaffe ez'emisolo nabo abaweeyo amabaasa ng'akigenderedde kati bwe tukikola ekkololo tukikole ne ku buli district ne ku buli ku kyalo ebeere public holiday bwe tuba tulina public holiday ya Bishop Jonah Luwum n'abalala tulina talehe 6 tulina ki lwaki ekitongole kino eky'ebyobulamu tetukitwala ng'ensonga enkulu nze buli gyendaze mu kubasiima nga bakaaba n'amaziga ne baga tetukirabangako omusajja ajjanjaba batabufu ba mitwe yaŋŋano bayita bw'atyo yaŋŋamba tubayita balwadde ba mitwe tetubayita baguba ddalu omusajja ali eyo Mbalala mu Referral Hospital y'Embalala yaŋŋamba nti ajjanjabidde abantu bwe batyo emyaka 20 tafunanko omuntu amugamba nti weebale n'abantu baffe abalina clinics muno mu Kawafu tebakirabangako basoose kiraba ku mulundi guno kubanga mbadde mu 7 referral hospitals kati ndi set njagala genda Gombe ngenda genda Empenja hospital ngenda genda mu bifo ebyenjawulo mu Gomba district ne mu Butambala nga nsiima abantu bano mu ngeri ey'enjawulo n'olwekyo bannayuganda si lwa covid yekka naye abantu bano gye batujje wala ne gye batulaza si kumpi tubasiime teri wasaawe atabadde okulwa musawo okitegeera kye ŋŋamba ate tugwa mu mikono gyabwe kubanga basinga tuzaalisibwa buzaalisibwa ne bazaalisa maama wo ne bakuzaala osookera mu mikono gya musawo basaana kusiibira okitegeera ate nno ekisinga okwewuunyisa nti n'abantu ffe be tusabira agenda okugamba nti musabire omuntu wange asooka mutwala mu ddwaliro kitegeeza bw'ova Katonda ozaako basawo nozaako ndoza bapaasi okitegeera kye ŋŋamba oli asooka kugamba muddusizaayo musumba weereza essaala lwaki tasooka gamba nti saba tumudduse kitegeeza nti abantu bano baliko amafuta n'ekisa ekyenjawulo okuwangaaza obulamu bwaffe ku nsi mbatwala nga bannaggwano mbatwala nga b'amaanyi mbatwala nga banjawulo basaana okussibwamu ekitiibwa sebo president n'abakungu mwenna abali mu gavumenti abantu abakola mu kitongole ky'ebyobulamu nsaba tubawa olunaku nga lwabwe buli mwaka nga tuyimirira ne tugituuma public holiday abantu ne bakwata ebirabo okuva mu maduuka gaabwe okuva mu maka gaabwe ne bastorminga abantu bano be bamanyi okumpi ababalinaanyaawo ne babasiima nga tuvudde ku kyokwebaza kubanga yanjaga kugamba nti buli munnayuganda olina omusawo obanga yakuzaalisa oba yakujjanjaba oba ngera maama nobanga togenda mu ddwaliro maama yagamba omusawo gundi yabaawo ku lwani olulu oba ku lwange era nga twandibasiimye olwekyo nga Bishop Wadimba kyatandise nga tugenda ku nsonga gye mbadde mbuziza Ntebe agenda kufuuka kibuga ekizibu kya Ntebe kizinga
kakati okusomozebwa kunene nze emyaka gye mmaze mu ntebe abantu abasingamu bapangisa mu ntebe kubanga entebe tewazimbika oyogedde kizinga kati ako mpya nkyakalowooza ko sikategeera entebe kizinga ate ennyanja togiraba ennyanja togiraba era kyova olaba nti entebe buli muntu ayagala okufuna obutuuze atera okusenguka entebe nze wano ekkanisa eno ebaddewo okuvya ddala mu 95 naye njagala okukakasa nti abantu bangi abanvuddeko ne bagenda nga si bafu bagenze eggulu kugula bibanja bagenze gomba kugula bibanja kuba ino tewagulika kizinga nga bwegedde exactly ekizinga kibeera expensive era bw'ogenda mu mawanga gali agaakuledde ebizinga bibeerako bagagga ekirala ntebe temubadde mirimu olw'okuba nti kizinga emirimu abantu bavaamu mu ntebe ne bagenda bagikola era kyova olaba tulina jjaamu mungi mu kukomawo kubanga abantu bagenda ne bakola e Kampala n'awalala ne bakomawo ne bakomawo ku kizinga kyabwe n'olwekyo ntebe bw'abanga anaakula olw'okufuuka ekibuga kitegeeza nti tuteekwa okwetaba mu kutondamu ebyo abantu mwe banajja ensimbi kitegeeza nti okuvuba ku nnyanja Nalubaale kuteekwa okulekerwa abantu abali mu ntebe basobole okuba nga be batunda ebyennyanja ebyo ne basobola okuba nti ate tuteekayo n'ebyuma ebiprocessing ebyennyanja ebyo ne byegattako omuwendo ne bifulumizibwa mu ggwanga lino ne bigenda naye obuzibu we buli nti ate owulira abantu nga bakubwa emiggo bagobwa mu kuvuba ate abavuba balala ate abavuba be banene abavuba olwedde be balina kakati ffe bawaddimba abandikulaakulanye ffe bamusisi ffe bannakatudde abandikulaakulanye okuva mu source of income eri visible nti kuvuba kijja kuba kizibu kitegeeza mukyoleta nti entebe site nga banatuwa ntebe site batulekere ebintu bannantebe ennyanja bagibalekere nga bo awo site eba etandisa okulabika kati olw'okuba ate entebe erinaanye ekisaawe ky'ennyonyi tuteekwa okusala amagezi nga bannantebe tusitula tutya ebyobulambuzi nti abalambuzi abayingira mu ggwanga lino nga bayita ku kisaawe bye balambula bisooke kuba mu ntebe kati emyalo nga Kasenyi tusobola bifula ebyobulambuzi ebizinga ebiri mu ntebe muno ebizinga ebyo ebiri ku nnyanja eyo gye tugenda ebiseera ebimu ne tukalangala wagwa tubifuule ebiriko ebyobulambuzi tusobole okufuna mutuwalizimu nga bannantebe kitegeeza site baba bagitukwasa n'ebyayo byonna naye bwe banaatukwasa site ne liba bubeezi linnya ate kati tulina obuzibu nti n'emisolo egikuŋŋaana gyatandise okusooka okgenda mu Central Pool oba gye bakuŋŋaanyiza ate negirooka gidda so nga lwe tuba tulina obuyinza obukozesa emisolo egivudde mu bantu right away ne tugikozesa emirimu gy'abantu naye kati mbusente zikigendanga kusooka genda etteeka lyajja kuva mu Ministry ya Finance nti sente zigenda kusooka genda tuzikuŋŋaanya nano wonna mu katabi ne tuziwaayo kakati budget gye tuba twakoze ne batuwaako bwe mukuŋŋaanya miliyoni 800 nga budget ya miliyoni 4 ze babawaako ebina ne bisigalayo songa singa tukuŋŋaanya sente zaffe zonna ne zikolera abantu abaziwaddeyo kyandikulaakulanyiza mangu ebitundu mpulidde nga waliwo okwemulugunya kungi mu ggwanga lyonna nti ebibuga mannya nti Masaka kati kibuga Entebbe kati kibuga naye nga amaanyi ag'okukifuula ekibuga tegateekeddwawo gavumenti tegataddeewo etuwadde erinnya nti kati muli kibuga so mbadde nsaba Ntebbe ng'efuuka ekibuga kibeere kibuga ekyaddala era njagala okwebaza olw'obutale obuzimbiddwa kati ng'ak'Entebbe tulowooza naakeekawo kagenda kuzimbibwa naye ate obutale buno bwanditeereddwa ababukozesa gye beegazaanyiza
kati bwolaba akatale ngaako okubayita ababiri abantu baffe abakakolera mutebeegazaanya kubanga kalinaanye ekkubo lwe banaayisaawo abakungu abantu abo babeera ku bunkenke obutale obwo okubeera obw'amaanyi buteekebwa mu bifo ng'abaguzi bagendayo nga bagenze kugula ne batwala obudde ne balamuza bye balamuza ne bakola bye bakola ne bagula bulungi nga bawummudde bakyuseemu obutale buno buli mu makubo obutale bubeera mu makubo abantu tebakaganyulwamu nnyo nga bandi badde bakaganyulwamu paakingi ebintu ebiringa katale akatale k'okubayita paakingi eruwa tewali paakingi ate ng'abasinga okugula ebintu tukkirize oba tugana ne babeera mu mamotoka omuntu w'emmotoka bw'asimbaawo emmotoka yandirekawo emitwalo abiri naye ate nze ow'ebigere bwe mba nze ŋŋenza okugula nja kulekawo ogumu ekitundu kati buli bwogaana abo b'oyita abagagga okuyimirira awali bizinensi abakola bizinensi tebafunamu nnyo tegeeza ba physical planner b'ekibuga abagenda okupulaninga ekibuga bakyuseemu mu mpulaninga y'ekibuga bakyuse mu mpulaninga y'ekibuga naye nga twagala okwaniriza abannayuganda abalina obukugu obw'enjawulo bajje batandika okwepositioninga mu kibuga ky'Entebbe tusobole obbaganyulwamu bajje newankubadde Entebbe yataagingibwako ekintu ekikambwe ennyo Entebbe wa bbeeyi nkuze mmanyi mpulidde mu Ntebbe nkuze mmanyi nti Kampala wa bbeeyi lunaku lumu ŋŋendako ennateetero omwana ambuuza ne gw'ovaawa konze muva Ntebbe ova mbagaga eri mbagaga Entebbe wekimanyiddwa naye gyetuli nze banzaala Gomba kati mbeera Ntebbe ndi mutaka w'Entebbe oli mugagga w'Entebbe ndi mugagga w'Entebbe n'olwekyo omuntu asobola okujja n'akola by'akola n'aba nti agaggawalira Entebbe kasita omutima gwo gusalawo okugasa abalala toyinza butagaggawala kasita onoonya by'oyinza okukola okuyamba obulamu bw'abantu abalala Mukama making sure nti akuwa omukisa. Njagala okubuuza ekintu kya division yaffe ya Katabi Town Council because mmanyi nti bwe tunafuuka city tunakuba ne divisions bbiri division esooka ejja kuba North Division oba ejja kuba South Division simanyi nga bwe mujja okubeera Kajansi bani ne Katabi Town Council osuubira division Town Council ya Katabi esigadde etya nga tugenze mu city okulaakulana tebangako nsonga bino ebyokukyusa boundaries n'okukyusa naming nti kati division kati constituency si bye bikulu ekikulu y'entegeera y'abantu abali mu kitundu ekyo kati yeeraliikira nti mu kifo ky'okubeera meeya nina kufuuka MP ate okweraliikirira okulaakulana nakyo kya bulabe toteekwa kweraliikirira nkulaakulana n'olwekyo kye tutunuulira ndowooza kuteekateeka bwongo bw'abantu okuteekateeka abantu okubeera competent enough beeyise nga bali ku level y'ekibuga kakati nga bw'olaba ebintu ebimu nti abantu baffe bali mu byalo byaffe kati nga bw'olaba Kawafu n'ebyalo ebirala tebannamanya nti amazzi g'emidumu gagenda kukoma buli omu alina kubeera n'amazzi ga ttaapu abamu tebannafaayo kumanya tojja kusobola okubeera na nnyumba nga teri ku pulaani buli kyozimba kirina okubeera ne pulaani basobole okujjako ssente ezikola emirimu emirala nga bakubye pulaani yo naye ate si ekyo kyokka n'okuba nti ebibuga biteekebwateekebwa binyume kakati mu kuba pulaani y'ekifo kino kyoyagala okukozesa ng'ekkanisa ng'essomero ng'amakaago kuba kuteekateeka nti abantu bajja mu kibuga kirabike nti kyategekebwa ekyo kimu ekyokubiri kwe kuba nti mu kuteekateeka okwo bwe bakuba zi pulaani z'amayumba gaffe n'ebizimbe byaffe nakinaki batujjako ssente zisobole okuwanirira kino ekitondeddwa kye bayita ekibuga ekirala babajjako emisolo ejja businesses ejja properties kubanga baagala era kubeezaawo omwana ono gwe batuumye site kakati bw'olaba ng'ekibuga kijja weteekateeka emirimu gyeyongera of course ekyo kyekimu ku byo supermarkets zigenda kuba nnyingi amasomero gagenda kuba mangi clinics zigenda kuba nnyingi obutale bugenda kweyongera abantu bagenda kufuna emirimu naye bateekwa okwetegekera okusasula ennyo emisolo okubeezaawo ekibuga kyekiri kye nakugenda nti gavumenti tugisaba emisolo
eddemu okugirekera abagisonze bagikozese. Abantu bwe tukozesa emisolo gye bawaddeyo kibongera okuwa emisolo. Bwe tutakozesa misolo gye bawaddeyo banafuwa ne bafuuka badduka ne baddukira mu byalo ate abasigadde ne basala amagezi beepena batya emisolo egyo. Era nakintu kenawulidde omusolo kasita gavumenti balabye abantu kasita balabye nti omusolo gwabadde bawa ate kati batandise obajjako kasasula ne kasasula ate balina musasula busasula ng'ate division yeyagabye tenda abantu bagambye nedda tetujja kukola tuwa omusolo. Kitegeeza nti mukyonkerese nti kulaga nti gavumenti etute bwe tuba tuwa abantu baffe tuwa emisolo bagireke gikole gikole mu kitundu wakati kirako ekyo obunafu bwavudde nti division tekyafuna sente zayo nga bwe badde kola kati inokuyiiya engeri ebeezaawo ety'abakozi ebeezaawo ety'emirimu emirala abantu baba bagibanja kino bagibanja kino bagibanja kiri egenda bikola etya kati erina kuyiiya makubo. N'olwekyo sente singa zisigala mu bazisoloozezza mu baziwaddeyo ekitundu kyaffe kiwadde bilioni 5 ne tugamba abantu b'e Katabi nti mwawaddeyo bilioni 3 era twazisaasaanyiza bwe tuti omwaka oguddako ogw'ebyensimbi bajja tuwa bilioni 8 kubanga bategedde nti sente zaabwe babaziwaayo era zidda gye bali kubanga sente ye muddu waffe bwe tumala ozifuna ne zituweereza. Kati ate sente zaffe bwe ziba nga zisaasaanira eyo gye tutabeera gy'otalaba nakulaba nti kakati abantu baggwamu amaanyi. Kituufu ekyo tweyanziza nnyo olwa amagezi ago g'otuwadde n'olw'okuwa amagezi gavumenti nti gavumenti omusolo mugireke sisitimu eri eyaliwo enkadde yali nnungi nti omuntu bwe yalaba nga akasente ke we kagenze bw'alaba nti oluguudo balukoze lubadde lwa ttaka naye nga bamugambye nti sente ezo zivuddemu omusolo gwowa kyamuzzaamu amaanyi bw'alaba nti kasasiro bamuggyewo omanyi abantu twagala okugezesa nyinza okukasuulawo nga njagala kulaba baba nakajjawo nasasula nasuulawo kati ekintu ekyo baba nga bakiraba kibazaamu amaanyi n'okubongera okubaka naye kino kiba kibamalamu amaanyi sisitemu gye mwalese eyinza okukola ki okutunafya. Nyinza okubuuza nti abavubuka baffe tuya bakaaba emirimu bakaaba emirimu ab'omu kyaki osanga omuvubuka mu kyaki ng'akaaba n'osanga wabweru wa kyaki akaaba tukoze tutya ng'abakulembeze. Njagala abavubuka b'e Uganda bakimanye teri ggwanga liyina mirimu gimala teri ggwanga liyina mirimu gimala ekyo kimu ekyo bwe munaakiteeka mu bwongo bwammwe n'Amerika tebalina mirimu gimala nze ekyo nkikubuulira lwakuba nti abalibo basirifu mukko kubanga balina program ewa abatalina mirimu akasente akabayisa mu wiiki ono kyekitaliiwo kuba tetunatuuka ku level ya Amerika n'awalala naye teri ggwanga nga buli ayagala omulimu baagumuwa teririiyo. Tugenda kukola tutya kyetuva tulina okutandika okulowooza ku sikiiru n'ekirabo ekirabo ky'olina mu ggwe okifuula otya ekyokukozesa. Nze ndi muyimbi nze ndi muyimbi nze muzanyi wa mupiira nze mpuliramu nze ndi mubazi nze mpuliramu nze ndi communicator ndi muzimbi. Kati nga mu abasajja bendaba abavunaanyizibwa Ayova Entebbe mulabika mmwe awe mwagala okuyitira muli mu communication kyemutegeera era mujja kijjamu kyemulya ne kyemwambala ekyo nkikakasa kubanga ate kati nga tugenda ku mpewo mututeekayo bwe muti we mugenda okufunira sponsor agenda oga nti nze nja kuteeka ensimbi mu Ayova Entebbe kubanga n'abalangirako ebirango namwe kati tubeetaaga oyina bakale ekola emigaati oyina kiriniki oyina restaurant oyagala abantu bagitegeeye kaakati vaayo ojje ku Ayova Entebbe bizinesi yo gikuba abantu mu maaso ng'enjogera ennaku zino bweri abantu bali ku Facebook balaba Ayova Entebbe kakati gw'olangirawa gwe munnantebe
bwoba tolangira ku Eye of Entebbe njagala ombuli egyolangira olangira wakitope kugira ng'oliko ekikyamu nga toyagala abantu bategere bizinensi yo okitegera kyeŋŋamba nammwe abasumba amakanisa gagenda kuggulawo tujje ku Eye of Entebbe tuwulire enjiri abantu bategere Kristo nga bamutegerera mu bungi obadde obuulira ku kyalo wokka kati jangu obuulire Uganda yonna ogiggalewo n'ensi yonna kubanga abantu bagenda kuba bakufuna ku Eye of Entebbe kati that creativity ekimu ku bannayuganda n'abafirika kye batannakozesa gy'emirimu egiva mu kutondebwawo created jobs tutunulidde nnyo kigundi oba government kati mwe temwandize wano singa temuli creative temwandindabye sandibalabye era nze sandibagasiza mwandikomye kuwulira nga buuliza mwalikomye kukumpulira naye creativity yammwe enzigusizaawo ofiisi yange ne muyingira n'olwekyo abavubuka abatulaba wakati mu bbulwa ly'emirimu gwe kikyowulira ng'okisobola osobola okutegeka tayikondo osobola okusamba omupiira osobola okuba amatofaali osobola okukola tourism kiki kyosobola okukola ne bakunoonya mu kifo gwe ky'okunoonya omulimu kikyosobola okukola ne bakunoonya nga bw'olaba Masandis Uganda is a created project nze nasalawo ne mukyala wange n'abantu abala batono nti waliwo abaana abatasoma abaana abo katugende tubateerewo essomero omuzadde atalina ssente aleete endebe y'akasooli omwana waasome endebe y'akasooli tugikubemu obuwunga bano abaana banywe kubanga mu projekiti eno teri muntu gwe tuyita mwavu oba omuzadde tolina ssente za mwana asoma leeta lumondi leeta lumondi oleme tulimbalimba nze ndi mwavu sirina kyennina teri muntu atalina kyalina from the biblical perspective waliwo omukazi baali bamutwalako abaana ng'asigazaawo akakopo k'obutto nabbi n'amugamba olina kimbusirira n'amugamba olina ki n'amugamba okujjako akakopo k'obutto kennina n'amugamba akaleete n'akasabira buli munnayuganda mu ye mulimu ekisobola okutulika ne kimufuula omunene buli munnayuganda mu ye mulimu ekisobola okutulika ne kimufuula omunene kakati mmwe Eye of Entebbe genda batulikirako mufuuke banene ani atagenda bamanyi oyo omusajja ali ku kamera ku bwongo bw'empulira alina ku bwongo bw'empulidde olina ne bannammwe be mukola nabo ate mukama agenda bagattako mega brains endala kubanga ffe tugenda begattako ku bwereere tubayambeko okukakasa nti eno sikiru yammwe egguka egasa Uganda ate namwe mugizimbemu amayumba why not n'olwekyo skill abantu ekibakola obubi balowooza nti ekigenda omufuula omunene kiri walala naye mukama bwe yali atutonda ekinaakufuula omunene kiri mu ggwe nze mukama munze yassaamu communication nassaamu obusobozi obukulembera nassaamu okuyaayaana okukola ennyo nassaamu okwagala okugasa kubanga nze njagala nnyo okugasa abantu abalala kati ebintu bye naakoogera bye binfudde omunene bye bintutte mu Amerika bye bintutte e Bungereza bye bintutte Canada bye bintutte Rwanda bye bintutte Sudan bye bintutte Kenya bye bintutte Germany kubanga bina gwe bigasa byofulumya nti nayagala okugasa ekyana kizuula ndi mukulembeze ekyana kizuula ndi communicator sisobola kwogera n'ototegeera nyinza n'okwogera n'ozuukuka n'otegeera bye nayogedde okay tweyanziza nnyo Bishop Wadimba agamba nti muvubuka gwe oyina ekikulimu osobola okulima osobola okuba buloka osobola buli kintu osobola agamba noonya ekikuli munda gwe mulimu ogusooka kyowulira munda ayo gwe mulimu ogukola ki ogusooka ate gwate ng'otegedde nnyo kubanga omulimu ogusooka si gwe guli gwe bagenda okuwa ku dduuka ng'ojagala kutunda dduuka edduuka si liryo omulimu ogusooka kwe kunoonya gwe kyoli mu ggwe gwani bino ebyokugamba nti wasoma degree ya engineering
oyinza okuba wali otuukiriza kiroto kya taatawo bwe yagala abe ng'azaala kuyingira naye ng'ate gwe oli mulunzi diguli ogira ogitereka genda onoonye woona olundi noonya obulimi londo obulunzi noonya enteemu noonya embuzi emu noonya embizi emu noonya enkoko emu noonya embaata emu ogenda otandika okulunda. Okay, tweyanziza nnyo. Bishop, omuntu ayinza okubuuza nti oli musajja mulokole ate oli pastor eyampia Peter Bishop nange ndi musajja mulokole. Sadis natuka konti pastor Bishop naye nga ndi musajja mulokole. Akatiba koyiseemu ak'okwesimba ondayika nange nayitamu ndi musajja mulokole ate nenesimbawo ku byobufuzi. Weesimbawo ate naawe ndati oli musajja akola ki naye challenge gye nasanga ngagamba abalokole bagenda batya mu ebyo ebintu naye kati nze kyenjagala okuleeta nti abalokole basobola okwetaba mu byobukulembeze mu byobufuzi naddala bine kulembera local governments. Abalokole bakulembeze ebisogera tukulembera okulaga abantu Katonda kyabasuubira okubeera. From that point then we can participate in any other leadership responsibility. N'olwekyo abantu abagamba nti ebyobufuzi bya sitaani abantu abatamanyi Katonda bwe beegatta mu byobufuzi bifuuka bya sitaani. Abantu abatamanyi Katonda bengamba be basamize, abalogo, abettima, abakonjera, ababbi, abafuntuzi. Bwe tubalekera ebyobufuzi bifuuka bijama. Ebyobufuzi bw'obiwa abantu abatya Mukama nga bifuuka ebya Mukama. Kalika date game nga kavaawo nga fuuka good game. Kyenva njagala okukubiriza abantu abaagala Katonda baveeyo y'emu ku ngeri gye tugenda okukyusaamu ebyobukulembeze bya Uganda nga tubissaamu abantu abatya Katonda, abantu abamanyi nti bw'amala okukulembera olunaku lumu akawungeezi agenda naawe Katonda embalirira n'agamba Mukama wano sibbye, Mukama wano sikonjedde, Mukama wano nnyimiridde ku lw'amazima. Ng'omuntu bw'amala okukulembera n'agenda mu ssabo naawe embalirira bajjajja mwebale ndabe tutumu lyeyongedde nyongedde okufuna ensimbi naye ng'ensimbi zagamba yongedde okufuna zonna azibbye bubbi abbye emisolo egyandikoze ekkubo kati yaguzeemu emmotoka agenze kwebaza bajjajja. Twagalayo omuntu omulala nga ye amaliriza awa Katonda embalirira Mukama sibbye, Mukama sisosodde, Mukama siwaayiriza, Mukama mbadde mwesigwa, Mukama siwalampye benkola nabo nkoze kyewansuubira okukola. Kakati obukulembeze obulimu abantu abatya Katonda bwe bugenda okukyusa Uganda. N'olwekyo abantu abatya Katonda abatulaba nga mweyongera okudduka mu bukulembeze Uganda eyongera kukka mu nvuba olw'okuba nti odduse. Bwe tuba tunajja Uganda gyeri tugikomyewo weeyina okubeera abantu abatya Mukama bateekwa okwetaba mu bukulembeze. Era nze bwe najja mu bukulembeze abantu baŋŋamba tojja kubisobola, abantu bagenda kuvuma, abantu bagenda kujerega. Era kuno ku kyalo banvuma kubanga chairman w'ekyalo kino yali alina omuntu omulala gw'ayagala n'antandika okunkonjera. Oyo waddimba yawasa abakazi babiri baamu lwaki taboogerako, yayogera ebintu bingi kyova olaba nti mbiddamu kubanga sibitya. Oyo abo babbi abo babeerawo ku ssente za kyaki yayogera effujjo naye ate era ndi naye kati nkola naye g'emaanyi ffe ge tulina tusonyiwa tugumiikiriza tulemera ku mulamwa. Kati nze bwe nali nnoonya obwa kansala nga noose ensi yenna gwe boogera saagala kumanya kubanga ndi mulwanyi. Teri muntu atya Mukama atali mulwanyi. Kakati bw'oba toli mulwanyi ate gwe walokoka biki? We are fighters. Tulumba na mutima. Kyova olaba amakanisa maggale naye obulokole tukyabusigazza. Naye ng'ebizimbe baabiggala. Naye obulokole tukyabusigazza kuba tetwalokoka bizimbe. Eyatulokola tumumanyi ate ffe bizimbe bye. N'olwekyo nze nsanyuse nnyo okuba nti nayingira mu bukulembeze
ate nkyabutwala mu maaso, ate nja kubeera ekyokulabirako eri bakansalazi bannange, nja kubeera ekyokulabirako eri meeya, sijja kumuwalampa naye ate nja mubuulira kye ndowooza nti kino kye kituufu, ne bakansala bannange mbabuulire n'ekyalo kyange nja kutambulira ku mazima. Bw'wabaawo ensonga ey'okuttaanya ey'okutereeza, nja kuba ngitereeza nga bw'olina okutereezebwa. Kintu kidoogo ewange tekola. Kakati njagala ombuulire omukulembeze atayagala nguzi ani atamwagala? Era bw'oba tomwagala gwe naawe oli mubbi, weetaaga kwetereeza. Kubanga ekyamazima twandibadde n'abakulembeze abatayagala kintu kidoogo ne tusobola okuzimba Uganda. Uganda ensimbi ezandigizimbye zibbiddwa abakulembeze. Kakati bwe tuba tunaafisa zino ezisigaddewo, tuleete abakulembeze abatya Mukama mu bukulembeze. N'olwekyo gw'abadde agoba abalokole mu bukulembeze tolina kumanya. Ate naawe omulokole abadde yadduka mu bukulembeze naawe tolina kumanya. Komawo mangu. Bw'oba okiwulira mu ggwe ng'olina kubeera mu politics, komawo. Politics is not dirty, but we have dirty players in politics. Ogede answer yennyini eragabaga abantu nti ife abalungi bwe tuva mu byobufuzi kifuuka dirty game. Abalungi tubeera it's a good game because njizanya n'okwagala, njizanya n'okwagaliza, kati enaabeera etya dirty game. Nti nebagamba nti oli mu mupiira tegubangako dirty game kubanga oli akubye engatto, guba guyita clean game. Naye ng'ate mwe musinga okuva abantu abamenyese, abakoze biki, abamnodaddamu ki, nebaga kati n'omupiira guli dirty game. Bwebanga politics is a dirty game, n'omupiira nagwo dirty game. Naye kubanga omupiira gulimu abalungi bagiyita ki? Good game. Kati nange politics is a good game on my side. Njagala okwebaza olw'ekyo. Ate lugamba abalokole nti Katonda yatandika ebintu by'obukulembeze. Yalonda Daudi, Saulo Daudi. Yalonda Daudi. N'agoba Saulo. Saulo yali mukulupya, Mukama n'aleetawo Daudi. Kati kitegeeza. N'agamba kantandika omulembe gw'obukulembeze omulala nga nkozesa omukulembeze alina omutima omulamu. N'ekiguyitisa omutima omulamu, mutima ogunoonya omutima gwa Katonda. Singa tufuna abakulembeze ng'emitima gyabwe ginoonya omutima gwa Katonda, tujja kuba n'obukulembeze obukola amakulu. Njagala kiddamu. Politics is not a dirty game, but politics has dirty players. If we get clean players, we are going to have clean politics. Amen. Okay, njagala okubebaza bana Uganda ne bana Ntebe ne bana Wakiso kangamba ensi yonna mbebaza olw'okubeera ku page yaffe eno n'okutugoberera n'okunyumirwa byetuwogera n'okukola byetuwogedde, kubanga kyemmanyi bangi mugenda tutandika okukola ebintu nga naye gamba wabijjawa nti nabijje ku the Eye of Entebbe. Anjagala okubaza Bishop Wadimba nti olw'okutuwa omukisa guno najja kankozese nti najja ku the Eye of Entebbe nti n'abake sensi gwayogera kubanga ayogedde magezi gokka ze siiraamu kibi kye ngamba nti kubanga mbadde n'abantu bangi teboganira onayogedde kino kyali naye ayogedde sensi era nze nina kyentutte ng'omu ate alina akagambo ke yaŋŋambye nti oba tolina kyogasa tosobola kukkuta naye buli obeera ng'ogasa okola ki okutta ako nkatwalidde ddala era ngenda kulaba nti nnyongera okugasa nsobola okuba nti nkola ki nzikutta nemera okuyaayaana. Bishop njagala olekere bana Kiwafu Kawafu bana Kawafu manyi Kiwafu ali erinti Katabi Town Council akantu konna katolikika bana Kawafu bana Uganda n'abantu abangi abatwala n'abali mu diaspora njagala bakubiriza kyoli muggwe kisobola okufuula ow'omugaso ennyo okusinga byoli mu kunoonya wabweru waggwe. Okitegeera kye ŋŋamba kye bakugamba nti okisobola kyanjawulo nnyo ku ky'omanyi nti okisobola. Mbadde nkusaba okulaakulanye ky'omanyi nti osobola, ogenda tugasa nnyo ate naawe weegase ate n'obulamu bukole amakulu gy'oli. Njagala okukubiriza abakulembeze nti ekimala kimala, tuve ku ffujjo tutandike okukulembera abantu nga kitegeeza kubeera kyakulabirako ekirungi eri abantu b'okulembera. Tujja kukomawo. Okay, tuyanziza amanya bampita Mugisha Peter nga nze moderator program eno ya the iTalk show. Era nga nkusaba nti kunga bano balakinge page yaffe eno ya the Eye of Entebbe ne ku YouTube ne ku Twitter, Instagram yonna gye tuli.
wonna wonna wogenda ku YouTube ojja laba buli kimu kyola ku Facebook ojja kira ku YouTube ojja kira ku Twitter era nga nkusaba nti liking a page yaffe following ate nga era nkuba omulanga ku Naumba Chakula nti mutwegatteko tusobole okudduukira bannayuganda bannaffe ne bantu bannaffe awamu ne Bishop Wadimba ne Masse Hands Uganda ne musaba mukwatizeeko abamuli okumpi nsigadde amanyanza Mugisha Peter tulabagane ku talk show eddako.